Akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Rengo Ronald Kaye asabye gavumenti eyanguweko mu kuddaabiriza eddwaliro eriri mu mbeera embi nga mu kiseera kino linaatera okugwira abalwadde. Eddwaliro lyaffe basebo ne bannyabo nga bwe muliraba kaabuyonjo esatu ze tulina wano. Emu yokka yeringa ekola ate nga naye eriyegeyege. Kaye okwogera bino asinzidde ku mukolo ogw'okusonda ssente ez'okuddaabiriza eddwaliro lino ogubadde ku ddwaliro ly'e Kinoni Health Center 3. Yennyamidde nnyo olw'eddwaliro lya gavumenti eddamba okubanga lirina ebitanda bisatu nga n'ebimu obuuma obukwata emifaliso bwakutukamu. Eddwaliro lyaffe nga we muliraba lirimu ebitanda bisatu byokka. Yakulira eddwaliro lino Idridge Namwanga agambye nti akoze ekisoboka naye atuuse okulemererwa olw'embeera y'eddwaliro gye lirimu kyokka nga liri mu tawuni wakati. Tetukozeeko tubikoze naye mutuufu tusesea tulemererwa tulaba nga mutuufu tuli mu batyabaga. Mutujukola gitambula naye tetulina kukozesebwa. Agasseeko nti mu kiseera kino abasawo beeraliikirivu olw'eddwaliro eritalina bukuumi nga nabo banaatera okulisuulawo. Tewali bukuumi buli awo, tetulina muzirikale alina mmundu, tetulina muzirikale alina kasaale. Tewabula twali tuvuddeyo tukola akatale kano. Community etuyambeo kubanga yo erumirirwa ekintu kyayo wadde gavumenti eraba byonna ebituwa n'eddagala mwe erina buli kimu. Ebisinga okubeeraliikiriza ly'eddwaliro obutaba na kaabuyonjo, amazzi, ebisulo by'abasawo n'ebizimbe by'eddwaliro ebinaatera okugwira abalwadde nga n'ekyapa ky'ettaka kweriri kyabula ddamu. Tulina amazzi, tulina ttooyi. Ebisinga okutunyigiriza naye nga pemmo twali tukola tetugikola. Ayongerako nti emifaliso gye balina gyabaweebwa Ssaabasajja Kabaka bwe yali agenze okulambula eddwaliro eryo naye tebalina kwe bagiteeka basimbye emisimbe mu nsonda. Ebitanda tulina ebitanda bisatu tukuje ebitanda oba makumi abiri kati abo abantu basuubiramu tesobola bituukiriza olw'okuba nti tulina kimu tetwetaagakozesa. Yadde ng'eddwaliro liri mu mbeera mbi babalwadde beefunidde tulya ssekukkulu eribaweereddwa Kibuuka Mbaaga Kizito ssentebe wa Reda Microfinance. Kibuuka agambye nti kino bakikoze olw'okulumirirwa embeera y'eddwaliro lino gye lirimu nga kyannaku nti n'emifaliso egyabaweebwa Ssaabasajja tegirina bitandamu. Baatugamba nti n'emifaliso Kabaka gye yatuwa tegirina bitanda bigendako. Kayinako naye tukwata nnyo aba management ne basalawo tujje tulambula eddwaliro lino era tunezijja ne ku bulabo. Tontono butuwadde abalwadde baffe nga kyabo kya Christmas. Ssentebe ono asabye abakulembeze abali mu Rengo n'ebitongole ebirala biveeyo biyambe ku ddwaliro lino abalwadde bafune we bajjanjabirwamu. Nkubiriza nabo bajje bongere okuyamba ku ddwaliro lyaffe lino. Tukwatazanyize wamu mu mbeera yonna gye tunaatukoleramu. Tugenda tuyambagana okulaba nti eddwaliro lyaffe lifuna ebitanda. Bano basonze ssente 39,000 n'ensawo za seminti nnya yadde ng'eddwaliro lino lyetaaga obukadde 15,000 okuddaabirizibwamu. Haruna Mugera yakusakidde ku lyerino ku Bukedde TV1.